singa obukulu bwe bubonero busatu naye ate ekisinga okumpa amaanyi yengeri abalenzi bano gye bekkiririzaamu engeri gye tuterekamu omupiira wadde ng'olwaleero olukuba lutonyereddemu nekisawe nga kibadde kiseerera nze ndowooza nti bw'oba otunulira fikisa yange ey'emipiira omukaaga teyali nyangu wadde nga buli ttiimu olina ogizanya kuba nazanya abaana abasooka naye nasobola okugyamu obubonero omukaaga kaakati kyekiseera nange okulabika nti bano betwenkanankana nabo ndina okunoonya obubonero era ekinsanyusiza nti nfunye wini yange ey'okubiri nga era njijja ku bugenyi kimpa essuubi nti era nkyali mu kuvuganya wadde ng'omu ayinza okugaana tukyalinamu obuzibu ku ttiimu yaffe naffe kuba tukyalimu tetuli organize bulungi on term of recruiting abasambi baffe licensing abasambi baffe notuka ku game tomanyi nabasambi bagenda kukozesa kuba bagamba bano bagenda bakuwa n'olinda essimu paka saa 8 nti ate zino ze zifulumye zino ze ziganye lwolaba ne ku bench tetuwera kyandibadde tuwera naye kuliko omulwadde mbowa Ivan so the challenge gye facing eyo kuba onoonya n'omuntu gw'oteekayo kubeera ku bench nga tulina alternative yaba defenders but nsuubira tujagezako okulaba nti twogera neabakola abalinako obuvunanyizibwa mwekyo olaye nti basobola okusituwalinga licensi zaabo abasambi naye nga jinji abadde ne game enungi first half second half yonaebera ate thats our gundi first half olutandika bubi naye second half otereza oba baba bagainize confidence i don't know nga netujagezako kirwanisa okulaba tutereza